Enguudo zino zonna zikoleddwa nga bayitira mu nteekateeka ya Support Uganda Municipal Infrastructure Development Program mu Ministry y'ettaka, amayumba n'enkulaakulana ey'ebibuga. Bw'abadde ayogerako ne bannamawulire wali ku kitebe kya Ministry, Minisita w'ebibuga Rose Najjemba agambye nti enkola eno ekoze omulimu munene nnyo okulongoosa embeera y'enguudo mu bibuga. Enkola eno eyatandika mu mwaka gwa 2013 ekoze mu bibuga ebiwerera ddala 12 okwetooloola eggwanga. Muno mulimu Arua, Gulu, Lira, Soroti, Moroto, Mbale, Tororo, Jinja, Entebbe, Masaka, Mbarara, Kabale, Fort Portal ne Hoima. Nga programu eno yaweebwa ssente okuva mu banka y'ensi yonna $15 million ezaweebwa Ministry y'ebyettaka n'amayumba n'ebyokulaakulana n'ebibuga. Era nga program eno yatandika nga 4 September omwaka 2013 we twatandikira ddala. Agamba nti bamalirizza okukola kilomita eziwera ddala 23 mu nguudo ez'ebibuga wonna era nga bagenda okumaliriza okukola endala 10. Okusinziira ku Minisita Najjemba, abakungu okuva mu World Bank bagenda kulambula omulimu guno mu bbanga ttono nnyo basobole okwongera okussaamu ensimbi olwo n'omulimu gwonna gusobole okuggwa obulungi. Pulogulaamu eno yakumala emyaka 5 era nga munisipaali eziri mu pulogulaamu eno ziri 14 nga mulimu Arua, Gulu, Lira, Soroti, Entebbe, Masaka, Mbarara n'endala. Kakati pulogulaamu eno twakatambulako emyaka 3. Emyaka gino 3 gye twakatambulako abakugu bamaze okutwekebejja nga program ne basanga nga tuli ku mulamwa projekiti tugikoze nga bwe baagiteekateeka bwe baagyagala oba bwe yateekebwateekebwa ekyo ne babeera basanyufu nti tuli ku mulamwa. Omukwanaganya w'emirimu mu Ministry eno Dr. Isaac Mutenyo ategeezezza nti baafuna obuzibu n'abakozi abamu mu mulimu guno nga bakola kasoobo nnyo ekintu ekikosezza obwangu bwa pulojekiti eno.